His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate alina obubaka obw'enjawulo bw'awadde naddala mmwe abali mu struggle eno nga mulowooza mwajja kulwanira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, mwajja ku influence ya bannammwe, bannange tubategeeza nti no nedda. Mumanye kiki ekyabaleeta mu struggle, oba temwajja muba bandwagoni naye mwajja kulwanira nsi yammwe, temwajja kulwanira nti mwajja kulwanira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, temwajja kulwanira baana ba Kyagulanyi Ssentamu, mwajja kwerwanirira nga mmwe era mwajja kulaba nga eggwanga lyammwe linunulwa. Wano tewali muntu gwe baforcinga kujja kutwegattako ku struggle. So baganda baffe, baganda baffe mubeere beegendereza, mumanye nti Uganda ya bannayuganda era munnange Uganda tulina ffe bannayuganda okuyimiriramu wamu ne tugirwanirira. Bino ebye muwulira simanya nga Alangidde agenda kukola ekibiina ky'ebyobufuzi, simanya nga David Lutala atukubiriza tuve musimanya nga mu byobufuzi byawulayawula abantu abo. Munnange abantu be bagamba bye byayawulayawula be bajjamu akasente, be batunuulira okubanga bajjamu akasente. Naye nga tubategeeza baganda baffe, mikwano gyaffe, tutunulire kimu, tunulire tutya eggwanga lyaffe. Bingi Museveni agenda bikola, bingi Museveni abo abamulya mu ngalo bibagenda okukola okulaba nga batujjamu amaanyi, okulaba nga batujjamu embeera yaffe y'okuba nga tetuteesigangana. Naye tuyimirire wamu okulaba nga tulwaniramu tebe nga tununula eggwanga lyaffe. Wewaawo bajjeno bangi batandise okukola enjawukana, abantu bangi bakoze ebintu bingi bye tumanyi ne bye tutamanyi. Behind the camera eyo abantu bakola ebikolobero eby'enjawulo, naye bw'oba omanyi nti mu struggle muno wajjamu kulwa mutima gwa ggwanga lyo, bitunuulire ng'atabiraba, osigale ng'otambula. Era nkusuubiza nti bw'onaasigala ng'oli mugumu era ng'otambula, tugenda kugusa olugendo luno. Weewaawo ebyokusoomooza mu nsi yonna tebibulamu, tebigenda kukoma kuffe oba tebitandikidde kuffe. Bangi babaddewo naye nga balina mission zaabwe endala. Tubalabye bangi baguliddwa, bangi batuvumye, bangi bakoze bye bakola, naye mulowooza twali tufudde, tusigaddewo ng'era tukyayimiridde. Naye kaakati President kyatugambye ekyo ky'obutateeka nnyo nti mu struggle najjamu lwagundi kagenze nange ngende. Nedda baganda bange, ekyo tukijjewo, tukisazeemu, tutunulire limu, tunudde batya eggwanga. Buli omu alina kyagala obeera mu nsi. Togenda kubeera kya mukwano gwo oba togenda kubeera kya muno, olina kubeera kikyo ggwe ekyo ky'oyagala. So tuve mu bana abatwabulayawula, tutunulire wamu, tulabe nga tununula eggwanga. Obuzibu bwe mwina temwagala kwogera mazima. Alangidde mu mugamba amazima gwemu amalala, mu mugamba amazima nti talina talent yadde n'akajiiko bwe kati. Tubadde tumuwagira lwa out of sympathy, ne 90% abawagizi ba Alangidde ebadde portion ya people power. Portion ya people power. Abantu babadde bawagira Alangidde 90% abantu bonna bawagira Alangidde. Alangidde bw'oba ogamba nti obadde toliwo okumanyiga people power. Kwogera mazima Alangidde mu gy'obadde ojja ku concert ez'enjawulo ng'oyogera ku linnya Bobi Wine n'okumusuusuuta. Lwaki? Era ofune ku nnamba ze n'abamuwagira. Okitegeera kati ssaawa zino ovuddeyo disinga Bobi Wine in public, omuyisaamu amaaso n'engaayo. Mirundi emeka gy'oyisizza mu Bobi Wine amaaso ne tusirika. Kitegeera g'obadde osuubira ki? Wali ku live Alangidde nga nange nze nnyini kwendi am watching. Omwana n'avaayo n'akugamba nti Alangidde oli ttiimu NUP nga togendangako ku kitebe kya NUP. Wamuddamu ng'omugamba nti oyo Bobi Wine talina nze ssente zensasula ku meetingako ne tukamira. Evidiyo nagisalamu n'engitereka. Baakugambye nti genda omiitinga Bobi Wine era omulundi ogwokubiri. Wavaayo n'ogamba empologoma bbiri tezimiitinga mu kifo, weegeza ku Bobi Wine gwe lunguje. Okitegeera gwomanyi Bobi Wine emitima gy'abantu gyagumya. Gino emyaka egyaffe gibeera ku kyeyo. Abaana badduka nga bakamala senior ne badduka, tuli mu byeyo nga tuli baana bato. Gino emyaka gye tulina kuba mu nsi yaffe nga tugikolerera, tuli w'abawalabu tusiriwala. Kitegeera ab'omalusiga balina kubeera South Africa. Edda abantu abakubanga ebyo bandi babasajja bakulu balina famire baana 12. Kati buli mwana yenna amala ne S2 ne S3 ne S1 alowooza kulinnya nnyo kubanga Uganda teri kiddako.
lwaki njogedde bwentyo njogera bwentyo berenga wegendereza nnyo ku nsonga eziriko struggle. Ensonga eziriko struggle ziba very very sensitive. Abantu nga Rema Namakula n'abalala babiyita bbali. Bw'oba omanyi nti oli towagira NUP na People Power, nkubuuziza ekibuuzo, lwaki obadde ovaayo ku shows ng'oyogera erinnya Bobi Wine n'okumusuusuuta? Abantu babadde bakwagala olw'okuba nti bakwassociating okuba nti oli muntu wa People Power, oli ku sayidi y'abanyigirizibwa. Bw'ovuddeyo n'olaga kalaze entuufu owulira abantu teri agenda kuddamu kuwa platform kubanga gwe tolina ttondo lya talenti yadde n'aka. Ne Biswanka yennyini yakusinga okuyimba. Ge mazima Biswanka onokana akavubuka kayimbi kobadde oleese bwe tubateeka mwenna ku table alien skin oyimba biki? Tubadde tukwagadde olw'okuba nti oli musajja waffe oliroko oli ku sayidi y'abantu abanyigirizibwa nga ffe bwe tusuubira ffe nga ffe abajega. Kale bw'oba obadde toli munnabyabufuzi nga toyagala politics wandibadde okibuukamu mpola notavaayo ku disinga Bobi Wine in public mbwe njovu ebbiri tezimitinga mu kifo kimu nga bwotyo bweyogera ku principle. Abantu abasinga wano mulimu ku TikTok mugenderana nze nvayo n'enjogera ekindi ku mutwe seebuzabuza I don't pretend. Alien skin kwavudde no isa mu People Power Lugaayo wapamye owulira teri abadde supportinga bi music bye tubadde tubisupporting olw'okuba nti tusupporting omuntu owa struggle. Ge mazima teri akubulya mazima geego obadde oyitawo ku sympathy y'abantu abawagira NUP. Kale wandize ng'oliwe NRM n'oyimba ebyo ebiyimba bye badde oyimba oleekaana n'olaba akuwagira. Abantu miliyoni miliyoni bajja ku Freedom City okuwagira. Njagala ombulire yandizeeyo ng'oli wa NRM. N'abandizeeyo olwa talenti bandibadde batini. Bandibadde batono nnyo kuba ne talenti togirina. Abantu abajja ku Freedom City bonna baali badde red bonna. Lwaki tewabagobaawo n'ogamba nti nze saagala abantu ku bivulu byange abambala red. Aba NUP sibaagalawo, njagalawo bantu bali neutral ne tukitegeera. Osozimbira erinnya ku NUP kale fine tewagira ku NUP ne wamala n'okakinga app erinnya obadde olizimbira ku NUP kati weebuzaabuza oyisaamu principle Lugaayo gwe wawedde abadde akuloga ate bagamba nti papalaso balogo palaso baba yakuyisaawo ku Bobi Wine owedde genda obuze Bigayi genda obuze Catherine kusaasira genda obuze Ronald Mayinja yalina kalya Ronald Mayinja bamutegekanga ku mikolo ku weekend emirundi 7 nga Ronald Mayinja akola milioni 3 kati osobola kukola yadde ne milioni n'emu mu Uganda. That is how sensitive ebintu bya struggle we biri. Gino emyaka gyaffe gibeera ku kyeyo. Abaana badduka nga bakamala senior fone badduka tuli mu byeyo nga tuli baana bato. Gino emyaka gye tulina kuba mu nsi yaffe nga tugikolerera tuli w'abawalabu tusiriwala. Kitegeera. Ab'omalusiga balina kubeera South Africa. Edda abantu abakubanga ebyo bandi babasajja bakulu balina family baana 12. Kati buli mwana yenna amala ne S2 ne S3 ne S1 alowooza kuli nnyenye kubanga Uganda teri kiddako. Lwaki njogedde bwentyo njogera bwentyo berenga wegendereza nnyo ku nsonga eziriko struggle. Ensonga eziriko struggle ziba very very sensitive. Abantu nga Rema Namakula n'abalala babiyita bbali. Bw'oba omanyi nti oli towagira NUP na People Power, nkubuuziza ekibuuzo, lwaki obadde ovaayo ku shows ng'oyogera erinnya Bobi Wine n'okumusuusuuta? Abantu babadde bakwagala olw'okuba nti bakwassociating okuba nti oli muntu wa People Power, oli ku sayidi y'abanyigirizibwa. Bw'ovuddeyo n'olaga kalaze entuufu owulira abantu teri agenda kuddamu kuwa platform kubanga gwe tolina ttondo lya talenti yadde n'aka. Ne Biswanka yennyini yakusinga okuyimba. Ge mazima Biswanka onokana akavubuka kayimbi kobadde oleese bwe tubateeka mwenna ku table alien skin oyimba biki? Tubadde tukwagadde olw'okuba nti oli musajja waffe oliroko oli ku sayidi y'abantu abanyigirizibwa nga ffe bwe tusuubira ffe nga ffe abajega. Kale bw'oba obadde toli munnabyabufuzi nga toyagala politics wandibadde okibuukamu mpola notavaayo ku disinga Bobi Wine in public mbwe njovu ebbiri tezimitinga mu kifo kimu nga bwotyo bweyogera ku principle. Abantu abasinga wano mulimu ku TikTok mugenderana nze nvayo n'enjogera ekindi ku mutwe seebuzabuza I don't pretend. Alien skin kwavudde no isa mu People Power Lugaayo wapamye owulira teri abadde supportinga bi music bye tubadde tubisupporting olw'okuba nti tusupporting omuntu owa struggle. Ge mazima teri akubulya mazima geego obadde oyitawo ku sympathy y'abantu abawagira NUP.
kale wandize ng'oliwo NRM n'oyimba ebyo ebiyimba bye badde oyimba oleekaana n'olaba akuwagira abantu miliyoni miliyoni bajja ku Freedom City okuwagira. Njagala ombulire yandizeeyo ng'oliwa NRM n'abandizeeyo olwa talenti bandibadde batini, bandibadde batono nnyo kuba ne talenti togirina. Abantu abajja ku Freedom City bonna baali bambadde red bonna. Lwaki tewabagobaawo n'ogamba nti nze saagala abantu ku bivulu byange abambala red, aba NUP sibaagalawo, njagalawo bantu bali neutral ne tukitegeera. Osozimbira erinnya ku NUP, kale fine tewagira ku NUP ne wamala n'okakinga app erinnya obadde olizimbira ku NUP kati weebuzaabuza oyisaamu principal lugaayo gwe wawedde. Abadde akuloga ate bagamba nti papalaso balogo, palaso baba yakuyisaawo ku Bobi Wine owedde. Genda obuze Bigayi, genda obuze Catherine Kusaasira, genda obuze Ronald Mayinja yalina kalya. Ronald Mayinja bamutegekanga ku mikolo ku weekend emirundi 7 nga Ronald Mayinja akola miliyoni 3 kati osobola kukola yadde ne miliyoni n'emu mu Uganda. Bano ba alien skin batume era tutandise okulaba kala zaabwe entuufu, batandise okwejjayo kala zaabwe entuufu ne tubagamba nti omuntu gwe bateddako ezo kala zaabwe ez'abatumiddwayo seyitebukabulwa munnange tebajja mumusobola. Ono His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine awo yayitawo dda mazzi mawanvu nga watera okubagamba. So bwe mbanga mulowooza nti mujja kubuukira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mufune comeback, mufune kubeera ng'akoma okuyimba mu December. No ate munange banansi bo bategeera luli alien skin wali okola byokola ng'abantu obagamba yavumya atya nga n'abadde bakwagala bagamba tanavuma abantu babuukidde. Naye munange kati wajjeyo kalazo entuufu, naye munayo oswazizza nnyo banna abaabikubeererawo ne bakulwanirira obaswazizza. Alien Skin mwategedde mwenna nga bwe yategeezezza Bannayuganda nti officially agenda kubeera ng'akoma okuyimba mu December omwaka guno gwennyini gwe tulimu. December tabulayo emyezi ng'ebiri agenda kubeera ng'alikodinga oluyimba lwe olusembayo mu December, era baddayi hadi be bonna abamwagala bonna yabagambye mu January temumusuubira. Yategeezezza nti yetabeera mu kifo kimu, tabeera mu kifo kimu n'abeera awo forever no. Yali pulaani ye okubeera ng'alitayalinga mu December awe platform n'abato abajja nabo babeere nga bayimbako. Ekitakoze bulungi bawagizi be ne baddayi hadi be. N'ate era abatamwagala ba speculatinze ne bagamba nti omukulu adduka. Yes, nti omukulu adduka. Engeri gy'abadde mbo takyalinayo hiiti, takyalina kiddako, abantu bamunyiigira, so agikozesezza nga excuse adduke agende. Si byange. So tetumanyi which is which, naye Alien Skin ebyo byonna bikole, naye toddamu kwogera nti ogenda kukola kibiina kya byabannabufuzi kubanga ebibiina byonna ebyobufuzi byonna biri ku kattu bitidde. Alien Skin mbu yagambye mbu ayinza okukola ekibiina ky'ebyobufuzi kye bayita Fangoni Party. Bannange ojja kundabira bannabyabufuzi batandise dde okukola meeting eyo yonna gyoyita ab'enaalemu abaaki batidde. Omusajja ku maanyi ge yalina wali nga yakajja ate bw'akyuka n'adda mu byobufuzi. Abantu bakeera okuloota, bakeera okwagala okugwa eddalo. Alien Skin yaloose baaba. Abantu baloota ate tutambulira mu birooto. Nasuubi kwate bw'oggwamu essuubi wewe aba asuubira nti agenda kukola ekibiina ky'ebyobufuzi ajje yeesimye mu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Musaasidde nnyo kale agende mu maaso n'okola ekibiina ky'obwefuzi. Ffe tumusabira buwanguzi, alabe buwanguzi by'obweru. Alien Skin kale abantu bwe mutyo, Bannayuganda bwe mutyo, naye luusi mwetegereze nnyo mwekkaanye. Abantu baffe si bangu, si bangu naye era buli lugendo lubaako entandikwa n'enkomerero.
weewaawo abamu batumalamu amaanyi, abamu si be tubadde tulindirira, naye nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwe yatugamba n'atusuubiza nti nno kino weewaawo bituukawo era weebiri, naye no struggle twagiyingiramu nga ffe abantu, tetwagiyingiramu ku lwa muntu yenna, era struggle gigyemu nga ggwe nga tolina gw'osuubira nti agenda kubaawo, agenda kukulwanirira oba agenda kuddiramu. Jangu nga ggwe omuntu tukakase nti ozze era tutandike okulaba nga tununula eggwanga lyaffe. Eggwanga lyaffe si lya muhoozi, si lyani, lyaffe Bannayuganda, ffe abalina esembayo ku ggwanga lyaffe.